Ugandan lifestyle nzesiga wa morishit nambere wa 1c kujanje babade ba pressure au se sukari amanyo agaluma kosana mu basajja kusaidia ekisenge tebitambula bulungi dagalia abo no gwe ngwanga lija kubera ngali kutukako kitalo nnyo former minister wa public service amunanga yafudde yafudde mulambo ensi omwami ono Patrick Okumu Linga abamu wadde temumumanyi n'abaaliwo ku mulembe gwe era kyemmanyi mumutegeera onoko rejjo olwokubiri ku makya onasobodde okubeera nga ava mu bulambo ensi oluvannyuma lw'okwennemba n'obulwadde obw'okusannyalala oba stroke okumala emyaka etaano kati ono yaliko omubaka ow'ekitundu ekya Padiera oba Padiere County mu district ye Nebbi okuva mu mwaka ogwa 2020 era jukirwa nnyo okuba nti nno bwe yali mu kampeni ze yagenda maso n'okubeera ng'azimbira abantu b'ekitundu ekyo abowa hose kyokka bwe bamuma ekisanja ekirala n'agenda maso n'okubeera nga azisigulayo n'azijjayo n'agamba nti bamuyisizaamu amaaso era tebamusasudde kimala ku ekyo ky'abakoledde mu mbeera bw'etyo era ono y'omu ku baali bannannyini Afro Motors enonono ngali eyingiza emmotoka ekika kya Pidgeot wano mu ggwanga erya Uganda mu mwaka ogwa 2014 ono yagendako ko mu crisis nga akasende kakendedde abwatu ne bagenda maso n'okubeera nga bamugoba mu maka oba mu apartment yali apangisa saidi ze ye naggulu enonono akigambibwa okuba nti baali bamubanja rent wa myaka ena weddu mu mbeera bw'etyo kasaba ategeera nti embeera ya minisita ono munnange nti kati si nnungi n'ebyensimbi tebimutambulira bulungi wano omukulembeze w'eggwanga erya Uganda Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yasobola okubeera nga alagira ne bamuwaayo miliyoni 2,200,000 nonno okugatta kwezo akwaliko olwenda mwasatu mwemu zinonono nga bazimuwa olwa kampani ye ejye nkugambe ya Afro Motors okubeera nti nno yali yasaanawo kati ndoza ne bambanga bamuwa compensation okuzaawo akasiimo mu mbeera bwetyo kati onono wafiiridde ng'era ali eyo naggulu era agenda kubeera ng'atwalibwa eyo ewaabwe gye bamuzaala basobole okubeera nga bamuziika mu bitiibwa ebijjuvu nkugambye yaliko a minister owa public service state minister owa public service omwami Patrick Okumu Lingi oba Linga ya yoyo kale katusabe katonda omwoyo gw'omugenzi agulamuze kisa.